Okay, welcome to the show. Basebwe Banjabo abatambula naffe ku mukutu guno ogwa Megatron Media. Muzadde Megatron is my name. Abwatto no bututandise ne wakinkolanga ng'oli ku simu. Kichoba tewafunye. Esimu yange. It's okay nnyo naye tulina okubeera mu profession. Nze nkwengo yomba nawe each and every time nina okugamba gireete wano. Va ku simu yange. Buuza ku bantu. Buuza ku bantu. Bananga abatula batubabuuzaako muli mutya mugamba mutya. Tunula wali tontunuulira. Nonkwasa ensonyi. Kana tona ngamba ki bannange Ani. Yeewola. Teyeewola kwana. Banna. Abakazi bate batukola. N'omukubira naye yigaanye. Enkwaniriza ey'okumu bannanga abasajja ba America mukendeeza okwana. Lindako. Akubira ne weeyigaanya. Olumu oba okoye ebigambo. Beautiful bakingamba lunaku emirundi nga lulida. Ani yakigamba? Basiba babingamba. Nga gamba ati. Ati tolina kipya kyoleeta on table. Hey, nagamba nti you're beautiful. You're beautiful. Kati tobayombesaamu. Nobaga tuyaga muntu akusanyirako. Okay, what you know, tugenda nga tutambula. Era nga tutambula ne banafa wa Victoria University. Babadde nnyo mu kivulu kya Madrachi. Babagira naye abantu musemberera nnyo abagagga baffe. Ala gwe bosemberera abo abo ne bakola. Ne banyiiga. Naye bannange ekintu kineeno twetereze. Gwe bwe batayagala tukwe mugagga w'olusaka ate nga nze kulaba kuwange kiba tekigatta. Omuyinako cooperative. Nanti abaabo olumu bw'oyumirira nabo ne oyumirira. Jennifer ku mugagga wa Gundi. Oli eyagamba teyali wuwe. Chimpisa mubi ng'omuntu. Naye tugendera awo. Oyagala beera nga bana balina cooperative kuvuma. Oba muvumako n'anyiigira nnyo badde. Aliwayomba nti ayo bannange abaogera ebigambo byange. Naye olwo olutalo tagenda kumalako omanyi bw'oyombesa asirise owunzikoopo ye. Byebyo ebiseera ebisinga mulimu entalo nga tozeetaaga. Ati nze waliwo omuntu akedde okunkubira essimu ku makya nga ngamba Namukasa onjogerako naye bwe tunatandika tojja kunsobola ne mugamba gwani. Mbuyenze gundi ndi ku TV bwe ne mugamba nga nze siraba TV nga sikumanyi. Abantu ambe creatingira n'entalo nga tomuliiko kuba nze mbiraba nnyo ku internet. Olina ayingira munne nga tamuliiko nalabye ayingira mutabani wange ne ngamba mutabani wange talina budde bwe. I think never blogger oba bano ba content creator okutekako ekifaananyi kyo no tulina obuzibu gwe n'okwata n'olaba omuntu avuma munno bwemukola omulimu n'oteekawo kamera bavume bulungi baba baagala views anedda ate omukyalo oyo bangamba takyavaamu views kati nzolaba nina stories ezisikola era sobola yogera na linnya lya muntu oyo gundi bamukoze bwe bati sisobola musajja wange muri story nga twazizira twazigaana nti eyo nogo area nogo zone musajja ffe talina buzibu akola bintu talina what I see that waliwo abantu nga ye mu kulumba abantu mwafunira each and every time nobanga olumba mulimu nekinedda moze mulimu bino ebintu nga waggwako lwako abantu abamu tebakkiriza nti we have a new generation abantu kati bawuliriza abaana abapya bawabadde opportunities zendaba abaana bavaayo n'omulaba nga badde yatandika n'omulaba nga erinnya lye lisituse so people are giving other people opportunities abatawemula aboogera ebintu ebirimu ensa so kati gwe bw'onadde eyo oba wafuna omukisa n'odda ku TV lwakuba oweeweeta abagagga n'osumbuwa abantu tebagenda kuddamu aweeweeta abagagga n'osumbuwa abantu guno omulimu twagusoma abasinga okugubeeramu atali ali mulimu guno ataasoma era naddala bayo bapapalazi bajja kuvaamu kuba kati osobola kubeera nti olina digiri yo mu mawulire aye n'otandika okuyombagana n'owa boda atalina gundi wadde kapapula ka P7 yobaleka ng'alina katikisimu ate nina ebintu byenjigidde ku bantu abamu kati naye kasuku alina engeri gyakuzeemu Kasukuta kyalwana ntalo zadda byebye nagamba nange nalina entalo nga ono bwanyingira muyingira kati mulimu ebintu ojja okula mu mawulire n'ogamba kino tekikyetaagisa kino tekikyetaagisa ani kati nze nalabye bamuyitaani waliwo gayi ateerera okukola n'ekuku
Nenga atagifudde big boy ntimbo oli yamuvumye mbo simanya amannyo. I think kyade tekyetaagisa. Some people babaagala views ne batamanya nti mulimu ewantu awamu wootaweera views budde n'ogamba mulimu abantu betwazira ku channel yaffe tetuboogerako ne bwe tusalawo boogerako tetwogera linnya lyabwe kubanga bisodde tetulina budde bwa bisodde tetulina budde bwa bisodde bwakanga baana nze omuntu yenna ayingira munne n'amuvuma ate n'oyingira mukyala we n'oyingira ki that's not good ate nze ekinnuma ye we bamuyingirako ate n'avuma nnyo ate ekinsinga okunyiiza waliwo system ene yayingiddewo simanya fayiro ye etambula nange nyenetamuzeza omuntu ajaneyetantala nti fayiro ye etambula bagambye eyange eyavula waliwo agamba mbu etambula eyange edduka eyange eyavula bagambye eyavula mulimu abantu abamu simanya fayiro yange efayiro nakulobadde etambule neyange eyavule nze kasaba ngamba nti omuntu yenna omutwala mu kooti kati nga nkututte mu kooti nze mba bubi na video zange engezi sebo omulamuzi omukulu andeese tukola gwegumu bagenda okulaba naawe mulata okusingako okukakananga mugende bweru mwensooti kakananga nkongeredde wabwera okuwemula tolopanga muntu nga naawe oli victim oli mubbi moze tubadde tusaba ate waliwo nekino ekintu kasa gye tulaga banange bwoba osazeewo okujja mu public ngoze oli public figure oli muyimbi oli kyonna kyonna kyolimu naye ngaoli mu limelight bino ebintu by'okututiisatiisa notiisa abantu nti ngenda kusiba sima fayiro yetambula gireke etambule tofaayo gireke etambule banakwata bukwasi kamba nti oyinza nogikanga nesirika etsoke teekayo fayiro oba owulira oli offended ne statement omuntu zayogedde mulekerawo okudda ku tv oba ku youtube channel oba kasimuko n'otandika otiisa abantu gundi fayiro yetambula fayiro gireke etambule neyange edduka eyayinza n'omusookayo nenze ndaba kati guno omulimu gwe tukola content w'okulumba abantu yaggwawo nodda ku jeni n'omuvuma enviiri omuvuma ki ebintu abantu baagala bintu bibazimbe ate bantu bali low fit leero bw'ovuma n'enkuyisaamu ng'ekyo tukivako tolemera muntu yakutira n'ogamba ngenda kukulemerako paka ngenda kukuba ngenda kukola ki that's not good yeyatta ababo ebyo ebintu ngenda fiira ku muntu yeyatta ababo muleka abantu bw'oba oyingidde mu mawulire nga tokusobola sirika nze sanyigidde nnyo mukyala nanyigidde nnyo ababloga abagifudde point big deal imagine otudde katebe wenna ate weefuna nti oli mukwano gwa musajja ate mwegendereze n'emikwano by the way gye mulina kati nze ndaba mulimu abantu abamu nga ne bwaba nga si mukwano gwange nnyo naye nga bwe twesanga tunyumya biki nga ne bwe bamwogerako ekibi sisobola kyogera sisobera abeera mu bantu basobola mmujerego bamussa wansi so kati bw'oba oyingidde amawulire ganeeno tubeeremu n'ako obuntu nti ono mukwano gwange seetaakuddamu statements nga bamuvume tekyetaagisa ani kati waliwo n'egguliro omusima ngenda kusiba gundi sima fayiro etambula muzireke bazitambuzaawo bawulira mu fayiro ya gundi etambula zitambule bajja kutwala ate ntandika okugamba fayiro kazitambule neyange edduka wewagaki aze sina kyenneewaga unaamalako sina kyenneewaga nina erinnya lyenjogedde nze kanso wange ambriefing amintu byengenda okwogera by the way nze mbadde nkyagamba nanyigidde nnyo omuntu atuula oli ayogedde ebigambo ate gweyagala okuleetinga olutalo ate ng'omanyi ono abavuma mwenna okirimbwa naye yamugambye otudiya ki that's bullshit. Just let it go. Bury the story. Bana abantu abawulira nti bali entitled yovuma abantu nga yasobola okudda ku muntu n'amuvuma nsi waliwo omukazi yali avuma enkya n'eggulu nga beegase n'omusajja obukulu musima yenna alina feesi simanya yakalambala sima atakwata makeup nga nvuma ebigambo ate olaba neŋŋamba kati ampemulira ki lwakuba engeri gyali omuntu omukulu neŋŋamba kammuleke muzeeyi sebo tugalireko nengamba owaye muntu mukulu tagamba kyamukaddiya nedda close so nengamba owaye tagamba kyamukaddiya naye muvaako era samuddamu nengamba naye gwe bw'oba osazeewo vuma abantu ate gwe tuyagala kuvuma tekigenda ate kati nga guno omulimu gwe tukola akulumba ng'omulumba naye waliwo akisussa ate n'ayingira ne famire yo kati Namukasa nkuvumye nyingidde bbaawo nyingidde baganda bo nyingidde abaana bo what is that bw'oba osazeewo nze kyova olaba bwe mba nnyingidde olutalo
bwebanga baawo yalunkozeko ngenda vuma baawo there and then toyingizaamu baana toyingizaamu bazadde vuma oyo omuntu abaku. My advice for the YouTubers abategeera abalinamu ku magezi just bury the story. Abatalina mubaleke. If you can't bury the story, nze nalabye ajubisa nnyo omusajja omukulu owubira katebe bw'oyogera ebintu bw'oyogera bw'oyambadde essaati empanvu ey'emikono emiwanvu ng'osaze n'enviiri ziweddeko nga bakuba engolo ogiwulira bulungi ng'oli asobola n'okulaba mu gundi. That was not good. Naye sisitemu y'okusiba si nnungi mugiveeko ne gundi gy'aleese koodi ajati waffe atalina gwagenda siba atalina gwagenda siba muleke twagala nnyo by the way mutimu ajati mwagala nnyo naye gye wamuyisizaamu no saamuyisizaamu nayogedde bwogezi waliwo omuntu eyantuukiridde ate saagala abaana ba intaneti kundeetera ntalo ze seetaaga nalabye nabaddako awo ku live abaana nga boogera ebigambo byabwe nze nga mbiwulirize naye abaana batemyetemye obuntu baagala okwonoona omukwano gwaffe ogw'embala oguliwo makati gange ne hajati nze seetaaga lutalo lwa hajati ku lutumu saagala kulwanagana na muntu nga mwagala kubanga kinnuma ate kati nze kyeŋŋamba labayo ng'ogamba bakulwanyisa entalo babadde ku gundi yani babadde ku live yange wabadde waddembo bajjako kituufu for what you do n'oleka abantu okwogerera ku mukutu kulinga awo kibi kuba gwe osto olina akapeesa akagamba awo kibi kaneetonde ajja tukulisumansa fukamira Namukasa wafa kati kwokozaako nfukamidde kumavivi enofukamira apya awanika magulu n'ogakoto kale weetonde ajja tukulisumu I'm really sorry walayi kale ekyo kituufu kibi ate kati olaba anti labayo olina amagezi nze nasoma lo lwakuba saagenda bw'aba omukutu gw'omuntu kubanga abaana bayogedde ebigambo anti kati labayo omwana n'atuuka owa Amerika n'agamba mbu akiramu y'omu kwabo abakabasanya bannange obwedda muli ku live muli omumanyira abantu nedda omuwala bw'alina info nedda waba alina info we labayo bannange mulekerawo waayiriza akiramu ogamba otya mbu y'omu ku bakabatanya nabbi omukazi bannange saka nakiddamu moze nasanyala akati ndaba nze labayo anti labayo nze ku kyendaba wabaddemu mu lukwe mbuuza lwaki labayo wabaddemu mu lukwe olabika bwateeseza nabali before coming on the live amazima ga katonda mu ggulu nga ndi mulokole nga ino wiiki nasuzemu overnight amazima ga katonda bazze buzi omuntu eyankubidde ne voice note ze nnina omukyala bw'ali makindi bali beyagala ne akiramu era nsobola n'okuwuliza voice note bali beyagala ne akiramu mbu ye bw'aŋŋamba kati webbuya alina emirimu gyakola akiramu n'agimugyamu n'amupangisiza emakindi awo ku salaama n'afuna olubuto olwasooka ne balukolaki ne balugyamu n'amugamba ogenda kunyonoonera amaka gange omukyala anteekamu ssente biki audio osobola n'ozikuwa n'oziwulira omukyala anteekamu ssente biki lekeraawo tuluggyemu omukazi nakkiriza nga amanyi omukazi oli mulava omusajja omusajja nakonvinsinga ate nze obuzibu bwe nnina saagala nnyo omuntu ayingira bwe buzibu bwe nnina that's why naawe ngukwasa mpozi eri mu earphone isimu yange eyogerera wansi Munene nali nina akalimu kange ndakonsooka enkole bwe nti nkansolinga enzizeeko munna kuba nze obuzibu bwe nnina olaba kulusikomu temumanyi kyayitamu abamu social media njagala nenzirukira ewo nga njagala onyambe ku mwami gwe bayita kulamu munnange nali nina akalimu kange kenkola wano Salama Road mwami akulamu munnange yali kasitoma wange nga mukwano gwange tuba mukwano nankwana oyankwana nampa olubuto olwasooka nanga yayomba nnyo nga mukambwe nangamba yete yali mu bya lubuto era mukazi we ali mupangira agenda mu Amerika njagala kwonoona nkolaga naye na mukyala we munange nga nkonvinsinga nga tujjamu lubuto otajjamu olubuto munange nga tuddawo ng'abantu bonna nga tuddawo nga tukola kimwe tweyagala nga mwami yakira mwaddamu nga tanagenda mu Amerika nga aŋŋamba ebigambo bingi nnyo awo
munyabo nze mukazi wange yandabirira era nze biki ayogera bingi kati munange nga mmanya abasajja bali buli awo era nga mwami akira mwakomawo nga yeetonda mweyeetonda nangamba visa yange yafulumye ey'omu Amerika kati aba akyabulira visa ye yafulumye mandi awo nga tuddamu tubeera ffenna ngenda okuwulira mbu ate yagenze mu Amerika kati yali yakagenda mu Amerika ngenda olaba nga ndwalalwala ngenda ogenda mu ddwaliro nga bagamba ndiki ndi lubuto lwa mwami akiramu akalimu kange kaggwawo kitegeera bangoba mu nyumba mbadde nsaba mukyala kulufumu anyambe asobola okumpangisiza ku nyumba naye munange akalimu kange kaggwawo mwami akiramu emukubira essimu yambulokinga kati munange nange ndowoozezo bagonda nyamba ndabayo omukazi oyo asobola okujja mu kamera n'abyogera asobola mugamba mukubire kati asobola anti mukubire saagala yingira nnyo bintu anedda ye yagenda okubeera mu interview yabyogere kati nno byebyo kuba kati waliwo ebintu byoyingiramu n'olabanga biri sensitive mu kuba kati omukyala alwanirira bbaawe bikola mutawaanya ate noona aleeta sibirimu bambi era saagala kuba omukazi ajja kwetikka halo gyebaleko ono Namukasa kati ebintu byewatugambye osobola okujja mu kamera n'obyogera kale tugenda kunoonyaako omukazi bulijjo alinda kyokuvaayo yoyo w'olubuto ndowooza alabika bwe yalabye kino manye ebiseera ebisinga wolaba embuyaga omukazi abeerawo salaama abakazi b'essalaama obuyaayo obuli awo omanye obuyaayo yagamba mbw ali lubuto lwa akiramu naye akiramu yamubulokinze alulina mbw ali lubuto lwa akiramu kateekeko omubuuza agaliyo nga beegatta kyetuba tukola ali lubuto lwa akiramu yes mukubira ajje akola ebintu mukubira ajje mukubire mugamba ajje ajje wano wakati ensonga zino ziri sensitive fetwagala information mawulire saagasomera bwere yes gabikambwe mugamba ajje wano omuganzirwazza halo osobola okujja ku muganzirwazza zisaba oli afune wazijja ayagala ki oyo kati muyaayi transport waki kyetuba tukola guno gwejjamu anti alina information ajje tumuwa omutwalo mugamba gye naye kati wali emakindi ebintu ebyo bannange kantereeze ajatize siri mu bintu byammwe saaga abaana batamyetemye obuntu baagala okutabula nze nedda anti kati okubitereeza ajje tumuwa omutwalo kati akiramu kyekiba ekimukozese anti ajje tumuwa omutwalo tukikola tebazisindika agambe bazisindike oyo mubbi muyaaye bwato bwakola kati muve mu bintu bino ebyajati abaana bakubyajati naye bambi si kirungi abaana bakubyajati kati oyo muyaaye bano baŋŋamba ki omutwalo ayagala bwaki lwaki bakubye nnyajati nedda kati oyo mukazi omulabe ebyo byawosimaali lubuto lwagundi asaba transport waki ajje tumumuwe lwaki bakuba nnyajati abatuno tebaagaliza bantu bali bulungi relationship nze kyensobola omugamba nze kati olaba nedda ajati obuzibu bwe yakoze kino kyo kyamulidde kuvaayo mawulire ajati kyemmanyi waliwo omuntu amuadvisinga kuba ajati simulaba nnyo mu bino ebintu ebyekisirusiru ajati waliwo amuwa advice ate amuwa advice musiru byamugamba first ajati yakola ensobi okuteeka mu kamera nga batudde nga basootinga ebintu byabwe ensobi eyokubiri kutandisa tiisa ti anjogerako poliisi bintu bibiri ekyo kibi naye nga tugenze labayo yandigambye omuntu anjogerako ng'omudisrespectinze n'otandika nga bino bulaka bye yavaayo bambi nga mudisrespectinga that I support naye oli mulabayo n'agamba nti bawo yandeepinga talina right kukola ku complain ani kati na kino okwata kuba mama Nicole yali so disappointed in Kruthum yamuyita bulungi nnyo boogere aye nateekao kamera that means naye kamera ajagala mu kusooka okumanya Kruthum naye wakolamu ensobi muwolereza n'entuuka nange yakwata before nga tetunategeera kintu kyonna n'akwata omuwala akolagana ne Pretty Nicole oyo omwala
akubanja kati wakyakubira bwaki simanyi kyaŋŋamba so good ne bayita omwana mu kamera ne batolera audio ez'obuseegu audio ezo zaali za buseegu kati ekisooka ajate bye bakola jukira nze ojuke musolo bwe nakugamba nti tewaliwo nsonga lwaki oli omuwala yatadde audio zono nga hajja kitabimanyi era bali waliwo abali mu labayo ekyokunenya adija mumunenyeza bwereere leka nkubulire lindako adija tasobola kukola interview nga gundi tekiriiyo nembagamba kati waliwo omuntu yenna advisinga Dr. Kulu amugobe kubanga abaali tebalina ta odiezo kuba odiezo kwe kwavudde bino byonna ebitandisa okulanda abakazi bavuddeyo muganda wa Pretty Nicole avuddeyo bwakira mwasaba omwana musimanya nuduzi simanya amusaba kumulabako simanya yamuwa milioni simanya mwadde mtwale simanya 2 amusanga emakindi simanya yakwatira omuntu mu kiyumba failo zize zipailinga ebyo nabayina bawujulizi bwebuli nedda nti kyenkugamba ne bwe bate buliiwo erinnya ly'omuntu baba bali mu ditanshinga babadde ku TikTok sima wabadde oba yabadde live yani nga abaana boogera ebigambo tewaziwulidde sibera ku TikTok mwina labayo atemyambu kilipo obwo bwe nabadde ala ati obuze mwina obulamu bwamwe obwa ku TikTok nze bwannima tebuba serious no so just I keep myself updated so kati nabadde mpulira muganda wa Nicole naye yayogedde tiwamuwulidde mbu yawamutoni sente ng'ayagala mukwatira mu kiyumba emakindi musima bwali enkwakyo musima nebyo nabyabinywa afuweta n'enjaga akuba n'amalevu I can't stay without you ono bwanywa ayogera luzungu ako kati twabadde tuli awo ajati kuluthumu n'akola video call n'omulenzi onange ajati naye aleka amawulire gagenda muvuga speed abaana balina ne inform ajati tesimata zaate yazaalira akiramu it's okay ne kambuze okujjako n'olugezigezi lw'abaana ba internet kubonna waani kubonna ani ayagala munne simanyi Kulthum yayagala Akram yayagala Kulthum ajati senalabe bambiye kati yatuuse ku kisenge the moment you start proving kubanga yabadde ku video ko bamonanga wamankolerera bagamba nti nze yakuteeka mu ssente tekyetaagisa mozo omusajja baba yakuteeka mu ssente nze olunaku bwe lukya ne bagamba namukasa yateeka mu musajja ssente bwe mba manyi omusajja yanteekamu lwaki neetaaga okuexplain naye kambuuze why is it that bano abaana bakuba nnyo gundi Akram naye alabika alina ensonga eziro cause it can't be out of the blue omwana n'avayo n'agamba ati yakwata yakolaki lwaki tebagamba mulala lwaki tebagamba Dr. Amos owareba nga naye ali mawulire naye Akiramu ayina mu bulamu bw'ensi teri atalina bibiibye mu mugongo naye ebya Akiramu biri extra bisusse ate mu kusukka n'afuna Akiramu ligi gye yasamba teyali yiye ligi ze yasamba teyali yiye ekyo mukijeewo labayo nedda labayo ekyo mukijeewo labayo atuuka okwegeraageranya ku Pretty Nicole ekyo mukijeewo bwe yali tamusaana yali asaana ali bamutonderaani ati byali mu muswaza ajati yali yeetaaga omusajja nga wa buvunaanyizibwa era njagala kudiringa ajati ne ajiba kaluba ekinnuma labayo omusajja mwagala ekinnuma anyuma ajati olira ekinnuma kiri kintu kimu siinayo video yonna eraga Akram mu bintu bino byakola naye twagala nnyo obujulizi bwaha video yiino ng'osaba ani ng'osaba Nicole audio yiino ng'owereza emitwalo 2 screenshot yiino nabanono omusiru kwati wabaddeku abaana batadde kankulage TikTok nga muba ku bintu Akiramu ngalamuza nolamuza kummeka mbu soko ndageko kankulage alaika photoshop sirika nga ne namba ye bagitaddeyo nga yeeyo photoshop zinino omuyayi mozo osobola otokola photoshop ng'enamba yange yeeyo ne bagamba nti Jeni yabbye gundi ogenda otunulira conversation nga namba yange si ye mansa kankulage gundi za Akiramu ngalamuza bino ebintu si bya mmano wenu kasindeeza soma message ngalamuza manager Musa Fiki Gaza sikeko pe ebintu ebituufu manyi mpeereza abantu ng'omukulu alamuza
Ahuza ya mmeka? Ane mama Fini ennaku zino ng'ali mu mukwano. Nabirabye ku peegi ya Sankunda. Ng'omukulu alamuza byendi muno. Yabadde byankunda gishuwa. Mama Fini omulayi ennaku zino kye yeekola. Akola ki? Ali mu mukwano omuzibu. Nabira. Yino live gye nkugamba. Onaani yabaddeko? Waliwo n'omulenzi yabadde abireese oba yabadde ku live yaani. Abaana baagala konti. Eyakubye screenshot ng'akira mwalamuza mbu akyuseeko ku bina. Akyuseeko ku nyashi yes byabadde ku live yaani. Kugundi. Nga Akram alagira ddala mbu akyuse ku bina. Simon omuyimbi azze mutukwatire wali eri then tujje tumalirize. Ng'akira mwalamuza. Kyusaani bina. Oba yabadde simanya gishu wife nga teeka mwawo. Njagala binoonya nabirabye ku peegi yaani. Bano abaana ba TikTok. Manya nsonga eno eri sensitive omuntu ayinza obbiraba nga biri light naye byonoonya obufumbo bw'abaana bange. Kulu yateekamu ssente nnyingi nnyo. Kangezeeko tugezeeko nnoonya mbu ng'omukulu alamuza. Yammeka agipimanga kilo ya mbizi. Ate nane be nalabye nga ajatike yataddeyo mbusimaamu esonyiwa obufumbo bwange. Ajati agenda kumalako n'abantu waba abayingira bw'ati asirike afune bamulwanira. Nanti obuzibu bwe yakoze ate yataddewo kano akantu ka ak'ennamba mbusimaya bw'ojogerako arrest and arrest. Tebali gwe bagenda siba. Naye kyengenda okukola moze nga Namukasa nsazeewo beera lawyer wajati kulusu. Wabusoma? Nasoma media law and ethics. Kati mu media anti labayo twalanga lawyer njako ekigambo media osigaze law kati yongerako YER fuuse lawyer wajati kulusumu. Mwesonyiwa obufumbo bwajati mumuleke wamaze dde okukola ebyambyona ate okyuka mumwakyaziza abantu abakuba omukazi ogambye okwetonda enfukamira gy'ofukamidde owanyisa obugulu oliba oti nange kankwetondereko tuwadike ajati tebatta mukwano gwange I love you have inspired girls tufukamidde obugulu bukwate bwoti Gadi kubunkeeke. Oba takusonyiwa alekeyo. Nze sigera bera kubunkeeke bwentyo. Obadde okoze otya? Okwata bwoti. Kati weetonde. Tanasa bamwetondera naye just Ayogedde kiri eri. Naye anti olaba live ezo ze mukola. Omuntu yenna waaba ali okukuba muntu n'omuleka n'ayogera omanyi muyina omuze bannange bituufu bannange tufudde gwe abamukyaziza you're the one era we take full responsibility naye abaana ba TikTok mulekera osalamu obwonoonese mwagala okwonoona emikwano okitegeera. So ate n'obuzibu obulala omwana akwata na recording akantu akatono remember gundi zino sigala ze mukola live sisigalayo abaana babitema ngamba live yennyini gy'oba okoze ennamba bwebeerayo eri mu settings kwakawo kolo lwonaaginoonya lwejjobbula nga bayina buli kati so wegendereza abaana so that is va mu ntalo sooka osirike sirika bino byedda ku live mama wange nkolerera bireke ate kati Uganda wetuli amawulire gajja ne gagenda beera kilo kati ajati agenda bwino byali amawulire gatandisa omuvuga yagala bbaawo oba mwenzi oba ki abo abaana bwe baba nga gye bali ebweru baana bo baba baana bo oli mukyala muganda okitegeera ate oli mukyala musiraamu ne bwe babayo abakazi basatu gundi egamba bameka bana aja toddukira ku peesi ya media abaana beesonyiwe I love you take care. Okay, that aside nga tuvudde ku kolo omwana wa gundi yalabiseeko omwana wa Fari Maktum bamuyitani Makatumu naye nze muyita Maktum bamutuma linnya ly'abanyiiki ani taata w'omwana mozo oyagala bansula ekisaasi tasiba ngamba taata w'omwana kyenjagala ku Faridah yamanya amawulire oba engeri gyagaluddemu anti yagasoma sasuulirangako Faridah ng'aleekaana n'abamuvuma bandeetedde gundi ekitiribiiti n'ekikomando ng'alimu obuseera byenjagala bagiyita kitiribiita baleeta girasi bbiri ate ekikoma ate ani aleeta twagambye oli agamba
olio webikali kimukubye ebikali olunaku olwokuna wama yagambye gundi mpaka oli muyaye gundi akubye ekikali olwokuna vuma bantu wano oli mugenye naye ovumye buli omu akubye ekikali olwokuna so omwana Maktoum banange omwana wa Faridah mulungi hata abantu tebakyazaala baana babi olina g'omanyiyo sikusibya ndikamugoze wenyogera ku mwana omubi sisanga obuzibu era ali muzaala naye oli omwana omujjukiro oli omubi nze togenda kunjogeza ko bigambo wano kandege butayipinzi linnya neno jazaala akaana akabi gwe tusoke tukavume katonda yagaba era yajjawo era akijjewo togenda kukikkiriza yagala nokutayipingira linnya luli nayogera erinnya ne liyitamu ebyana ne biŋŋamba nti tuwulidde erinnya lyoyogedde wagamba mbu yaloga gundi ajja kukusanga wa ajja okimanyi nti abantu bakyuka nga bakuze omwana mu buto ayinza okuba nga mubi n'akula ate n'akyuka n'aba mulungi gweoli ng'omujulizi naye Maktoum alinga amata ga Kenya agatafa ne boogasaamu olusennyente n'amafuta omwana wa Faridah alabika bulungi kiri health planned boy naye yali agudde ku mufere w'e Dubai bannange yawona ate bannange ezo longo distance zegendereze mulimu bangambye kati omufere ali e Dubai awo ne UK ne kata bafuuse kugambye omufere ali awo gw'omumanyi oba UK yakola kimuze sendowooza ali kata nkola ya mulimamba abeera Canada omuyaya ali Canada bano be bafuddeyo wabi bano babbiini bano bakaye abo be bafuddeyo walayise naye Dubai gundi Canada mulalamu kata bali omuyaya yali ajati waffe ajati kigu yaffe Faridah yali mpozi yali kata yali mukata n'alyoka yambala obukalabanda obani yakiwa ekkanzu naye Faridah alina we yali akiruzingidde awo baami naye yamala n'atereera omusajja yali amukozesezza entalo Faridah yali desperate nedda not desperate Faridah no ate Faridah yayigira mu nsobi nanti labayo gundi kaliba ya Faridah omusubira musajja nga wa kilaasi nnyo oli omusajja nalabanga wa bulijjo bagenda omugyawo obugere bulinga entangawuzi ebigere biringa byakiramu ova kuguno dda kugu walaba enjala zakiramu ngaaguze malayi gwamanyi nze saalaba bugere omunyi oyo sabajjo oli misango nja kugina sirina musango just nkikoze kwetereza saagala ntano nabantu obugere bwakira buli butya nga bulinga bwa gologosi buba butya obwaka ng'ebyala binene bigasi byakika bibikika naye Faridah bannaye yafuna kati omusajja wa Faridah wa buvunaanyizibwa minisita mulamba era Faridah temumugendako nga mwasama naye nze kye nayagala ku Faridah kimu taswaziza kitiibwa kya IU wadde olumu nkiswazaswazamuze naye Faridah nga IU we are so proud of you abasomerayo olumu ntuuka nze nembayiwayoko nembala nembaza naye Faridah akutte fulaga ya IU awe kibuli bannange era tusiima agikutte bulungi tolimulaba nga ali mu ntalo nga simanya addiza abamuvuma simanya ngenda sibaguuni ani gwali obudde nga Faridah agenda musiba mu Uganda waki oba osibwa ate nga bamumanyira olumu waliwo nekyamumanyira nekimanyira n'abaana neŋŋamba naye kino kyagamba ki nga kimanyira baana be ani nga kigamba ki sisobola statement giddamu ndekaze nga zino eza bulijjo ozogera every child dad abaana bafaanana taata waabwe every child dad kati wakyali kimugamba ebintu era nebafaanana taata bataata wa nedda tonnakapiikinga njogeza luzungulufu okapiikinge naye oganye every child daddy buli mwana ne taata we ebintu ebyali bimumanyira ku internet naye she kept calm nali manyi agenda vayo ku baana leda in Uganda oba onaamalako n'amawulire tolina kubeera nti olumbagana akwogeddeko Namukasa ayogedde kino n'omulumba yayogedde kino have to stay calm omuntu yena yasoma amawulire that's why omuntu atasoma amawulire kimukaluubirira nnyo okusustaininga for a long period of time that's why bakasuku baluddewo
amawulire yagasoma naye bano abatasoma bakagwamu banyindo agenda okukola ekintu ng'abaze abala nti wano kikyenfunamu wano kati nno ye Faridah bwe nkuba eno nfunamu ki toyingiranga lutalo lw'otafunamu abaana bali wano ku intaneti ate toyingira lutalo nga n'omuntu olaba Namukasa abaana wano bali ku intaneti agenda oyingira olutalo lwa kulufuma mbaliramu wano nfuniramu wa abala wafunira kino bwe nkyogera tekigenda kundeetera buzibu sigenda kuluuzinga olutalo n'alubala naye waliwo ajja banaye kakyakayingiddewo ndabye ku TikTok ndabye akaki n'abanga olutalo talubaze naye abaana babala entalo n'abana nti luno ndiramu wa tamala gagenda okimanyi nti omuntu ajja n'avuna President Museveni oba n'avuma Bobi Wine ng'alina kyabaze nzikati waliwo basajja bange twayinga tubakyaza ku Megaton nga kweza abakyazi balya befuula abavuma Bobi Wine simanya yakola ki balya tugenda okubala nze njagala kitiri beera n'empisa gwe soke bunyoole me kusasula ogenda kulaba leero wali owuliddeko wiiki ejja zigenda beera me nayambala gomesi ngayambala gomesi nayambala oli musajja wange kati ngenda kwambala kyovulo emmotoka ngireke ngetokota mbuke wadde eno ninye boda sente mmekezi 2 Simon Kabaka naye leero nga byamazimu genda okola ebibyo Simon anaamalako sajja wandazi jasi anaamalako gwe ayogedde kyaki Faridah omulaba Faridah guno omuzannyo yagubala ate yagenda okulaba nti ate olaba moze buli wosoma amawulire mulimu ebintu ebimu kati nze nasoma amawulire mulimu olutalo bw'oyingiranga mu lutalo n'omuntu nga talina kyafiirwa gwe ng'olina byofiirwa aba yakubye dda kati Faridah yayiga art of war abantu abasinga okuvuma ku internet ate MP2B bw'oba oyagala ovuma omuntu bulungi ayogera owandiika ye bw'ayogera biri abantu tamanyi kuwandiika gwe ng'owandiika statement nga za layini nnya kati bano abakola reported speech be bakwogerera yagambye musiru tategeera ayina ekifeesi si yamugamba ddeyo yeebaka awo akola statement emu n'abaleekanya naye nga Faridah tugenda ajja kubwa Kampala Central agenda kwesimbawo MP2B nze ngenda kubira Faridah akazibu kakalulu agira nno na kadi ya yelo mwenalemu yes Faridah wenalemu lwaki tamuleka malende n'amalayo ebisanja nga bibiri kikyakozeeyo oyagala akole njagala ompeeyo kakiripu kamu bwe kati nga malende ateeseza mu palamenti si munkoona tondeetera buno nga ateeseza mu kakuubo babwenje yogera kijja kukolebwa abyogerera mu kakuubo naye mugambe mu palamenti genda oyimirire nakati tugenda kukola tutya n'ababaka bano abateeseza bantu ate nga baagala kaati baleetera Bobi Wine obuzibu Shamim Malende talina kyakoledde Kampala era tuleeta woman MP Mami Fadde bw'abajjira ku yenale Mami Maktum bw'abajjira ku yenale mbagera okuba akalo Faridah azimbye CV ye njagala nkubuulire wano mu Kampala mpaya abenale basatu kati kankubuulire ogenda laba ekyamagero ogenda laba ekitabangawo Faridah ajja kuba woman MP ate tugenda munoonyeza akalulu ate agenda yitamu era ojja mubeera ku mugongo mukyala minisita Taata Maktum naye agenda munoonyeza era kolobwe emikolo gya Faridah gyengedde jengedde agenda kuba MP nga bamusibye nika Taata Maktum yamuzaalira omwana mulungi alinga zambu nga lwaki tewasa mukazi olaba bazadde obugologosi babawasa ate olwo azadde amata gekenya agatafubawasaani moze ndeka bayinza okunkuba intaneti ne balyoka bateekamu n'akayimba kijira okudduka ewasenga eyana ya intaneti kati nabiga si obinyiiza nga bakwata feesi yo bagizuuminga nga bakutekako mukijira okudduka ewasenga n'omugambe wasenga wali oyagala kukolayo ki nali njagala kono namaka gasenga wange kwagala bbaawe kyembaako wano Namukasa oyogera ndowooza kati ekiro okola otya gamba nga weebase mpawa mukajogera
otuuza no ngamba kyokka obedde ndi waka sinoogira ne ngambe wakati oyogere olaba moze nga ndi mantu nga siri naawe nga ndi bantu banene abanda bangu waggulu ennyo siyogera sebo mbeera class ng'otereka buli kye bakola kyebogera okay aye bwe nzira mu bantu naye Faridah wamma togeza ne weesimbawo agenda kwesimbawo ng'ojidde ku kadi yenale bajja kukuba kwesimbawo mukyala minisita bangambye mbu minisita agenda musibanika naye bigenda beera byakyama nga Kenzo we yakola wanyumira ne Kenzo gyeyakola ate okimanyi bye watugamba byali bituufu olowooza nali nimba buli eyagenda ku mukolo gwa Kenzo nze nange nali ngenda location bagimpa ku makya nali manyi byakiyaayi ne bagamba funa gomesi bwewaayi byakupangisa gomesi yange mitwalo 10 ate batuuke nga byakiyaayi 10 lyange baaliridde ne national id ekyaliyo kati bwe bankubira ku makya twesange wano gundi bagamba byaddala nibagamba sigenda kusobola naye n'okwanjula era kuli mu ntegeka era n'okwanjula kugenda beera bwe kutyo kwa simu that aside nalabye pastor yavuddeyo naye pastor yavuddeyo ng'agamba olubuto lwa Shiba simanya naye bannanga abasumba n'obasusi omusumba yayogedde kale bule wa kati nno nze nina omwana gwe nalabye simanya bweza biki ali awo ku gunja ali tiktok oba yabaaki basobola omusiba takikola tosobola kudda ku mwana anti labayo anti ngamba takikola abireke biyitewo ngamba anti labayo takikola Shiba talina budde bwe naye singa abadde n'obudde bwe banene bawana bbi wallahi badde basobola omusiba pasa kyayogedde kibi oba bapasa bafuuse emisege abamu abasumba abamu bannange bafuuse emisege ate balina n'omuze ogwekwagala trendings you find the pastor ali mu church bino ebaffe byetukola ate byaddamu ssebo byali kulyabulira ali kulimba bwani yakoze eki gundi yakoze eki abasumba n'otunula church nga musumba ali ku bya politics byokka nga bwawanagye n'omuhoozi n'ogamba aze mu church ng'oze kuwummuza mirembe oze kuwummuza mutima lwaki mudda mu bya Kayisaali byebyo Mukama yabyogera ebya Kayisaali bibe bya Kayisaali n'ebya Katonda bibe bya Katonda kuba simanyi lwaki olubuto lwa Shiba luno mbusimanya n'ayingirawo nga bakabaka b'omu nnyanja simanya ekizikiza nina gayi gwe nalabye lekeraawo nina gayi gwe nalabye ng'ali ku kimu simanya Shiba olubuto lwe yafuna olubuto terutegeerekeka olubuto lwa myoyo yensonga lwaki yaluyise neyanziza yeebaza misambwa neŋŋamba pipo kigayi bakiyite simanya bweza biki ate nga ndagenza okulaba mu comment section ng'okuwaana okuli muli kyogedde kituufu siganye bannayuganda olumu bagendera nnyo ku bintu kati omanye obuzibu bwa bannayuganda omu bw'ayogera ekintu ne balaba nga kimakinga sense bamugoberera kati nagwe nalabye Shiba yabadde alina necklace gye yayambadde simanya mululi olugoye lwe yayambadde ne bawoza mbu simanya sayidi ya rainbow mbu simanya olugoye lwa rainbow simanya biki simanya konsati yejjudde babisekso kati abantu nga obwongo bwe butono bo baabaddeyo obwongo nga baabaddeyo ngamba bo baabaddeyo mu bungi naye ne winninwa gye baaliyo ne bano basuseemu bonna baaliyo kati saagala ate tupiininge muntu omukazi muzito omwana we tanajja ku nsi mutandise omwogerera ebigambo bannange tulinda ajje ku nsi twogere atirisi muleke abakazi b'embuto tebaboogera bigambo bingi omwana tanajja ku nsi ng'otandika mulangirirako bya kisiru bannange abasumba tuli balokole tukimanyi ebyemu preaching ebimu tubikiririzaamu naye tubeeko we tukoma tosobola kutandika mwana wa muno gamba nti kizikiza kiba kibi that's bad era oyo musumba abadde anyuma omutuuza mu samwasama kalebule ate beerogoza ne boogere ne babanga ebizibu muyazenga n'abagereka w'emisambo toyina okusaba kati yategera abannabagereka b'emisambo kijja omwana wa mundo goyita ekijja ndimulokole naye sakkiriza musumba bye omwana kasa yakoze statement n'agamba mbu ensonga yaki yagituuma neyansiza mbu yali yeebaza musambwa simanya baguyita kama billa amazima Katonda kugunda mulabe ku TikTok kabula neyanziza Mungu webale kumpa tunawuza kayimbake yafulumiza kayimba yali akuma simanya kutajokoni simanya kati abantu ate kati Uganda omuntu wafuna n'atuuka ku step endala baba bawulira olaba bino bye tukola okwogera oli alabanga woyogera alabanga mutwala okwogera kwe naye abasumba twelimitinga ebintu bye tukola kuba kati tosobola kuŋŋamba nti Shiba
bw'aba twandiyagadde ayagala obulokole nawulira statement says ayinza obutakyawa ddiini lya mulokole so abasumba mwetereeze mubeeko we mukoma tolangirira bigambo bya kisiru ku mwana wa muno nga tanajja na ku nsi omwana bw'afuna obuzibu aligamba kishiba mulekera okwogera ebyekisiru abasumba excitement esukka naye ebyakaisali mubireke namwe abawoza musimanya luminati byebiki gwe toyagala gendayo bwoba owulira shiba ali mu luminati nawe genda mu luminati ofune fame ofune n'olubuto naawe ojje weeyanze oli shiba sita yabasasuza n'olaba olubuto lwe oyo mumuleke mumute lwaki temugambako sini nti luminati bagenda gamba nti abasibufu babagala mu luminati bananga bannayuganda tube basokera nti sigenda kubeera nga njogera bigambo bingi oleeta njova luzinda nemugera kwogera kuki era ayina okuvaayo gyali mama Nicole yafunye kuki mama Nicole tekikwata nakyo ssimu oba ayonsa mwana alabika alimba anti alina amabeere mangi omuntu ayonsa aba talina bbeera nnyo mu bantu era amulaba wali omwana wamujja ku lino namussa ku lino anti talina amabeere mangi ayonsa kale omanyi banamule mwagala nnyo interview mukazi ayonsa aba yakagera bberere limuluma yagala ayonseze mu kamera ama amabeere gamuluma naye nga twabulali banaffe aba Victoria University basange bali ku Jinja Road ngoyi ze bigambo oyogedde bingi mpulira muno munnabe embaze ennoma mweraba kikyogezaako okukola tewali kugatta kwogata kyobala nkimanyi beeni emusankubidde nga tali mulungi agira agumamu naffe tuli ku biseera bya layisi saawa yonna siva mu tooyi kinono kyosa endazaala nange omwana mutume Maktum Na Faridah akanya yakajjawo akaana kwagenda bbeera akadde naye lwaki njagala nnyo Faridah nze nasipaso talina buzibu mwagala nnyo era abantu